Kumi oba omenya tteeka. Mpola mpola. Leka baleete. Tekako akunyu. Atekako akunyu. Njidde mu takisi era takisi zitikka nnyo ate batukyajinga nnyo. Bw'alaba ku nsawo y'omwana amanya ezo ssente, bw'alaba ku nsawo y'omwana ezo ki ssente. Kugamba traffic bangi nnyo ku makubo, bannaffe batuli bubi, tebakola buutu eyasamye olina okuba nga yegadde buki bulungi. Kati agenda okuba talina akatanda akukyajinga nnyo nnyo, batukyajinga nnyo, bamanyisibwa sente zikola ki wezi. Si n'abatakisi bokka, n'ababodaboda bennyininyini olwokuba n'obukeesi y'omwana bweyali kusaba 2000 ayakusaba 5. Obuzibu tukola ki bwetusanze olwaleero, naye nga yejjaamu mungi kuba abazadde bangi bazeeyo abaki abaana kajja okusande bwe kyabadde nolwaleero bwe kikola ki ekiri, naye bagezaako kutuyisayisa ebbalibbali batwetolooza ate ne batuleeta batuleeta tutuuse banze embeera nsangi. Ku sayidi endala kyennyinza okwogerako ku ntambula y'abaana nga babakomyawo ku ssomero, tukubiriza nnyo badriver abavuga ebidduka bannange babeere bakisa ate babeere n'emitima egy'obuzadde, baleme kuvuga ndiima. Ate tuliko bano aba bodaboda bannange n'osanga atisse abaana nga 3 4 ku piki, nolaba ng'avuga nga bw'ayagala. Bannange nedda, abaana bano bakyali bato, tubeere n'obwegendereza. Kakati nga ffe ab'ensuube abindo naye ate bwe bafuluma mu paaka baba batisse bulungi abasaabaze abo abalina okukola ki okulinnya, naye batuuka eno mu maaso bagenda batwongerako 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 kati ne batutikkamu akabengo lwakuba nti bafuluma paaka nga batwaddemu abasaabaze be balina okubeeramu, abasaabaze 14 era be babeeramu. Okay. Move on, so we got our class and organize. Let us take our proper